Muri mutya tuli ku lifestyle mujye bale ko gye mukola ebintu byongedde okubanga bita bakandala politics politics are lazy obuzibu tuna roads constructions kuziro musanvu munana munana kyenana munya nsavu gwe mukyenda mutano bakola kubya kuzimba kuba plan za mayumba n'ebyali byefananyiriza ko ngecho basajja mivule is now the talk of point politics mu Uganda wanatabuse buli week at least kebako kutwogerako buli wiki baka yetiko lunaku bwe twava kwedikezo musuza dirisa netuzaako twava kwedikezo netuzaako mabirizaawo nazo gatu yugumya ku songa za bobi ezokutasoma kati basajja mivule ono batamanyia kulya ku kabozi era yomu kubasajja abaludde ngaba wakanye nyo government ngaba ochulira yomu kubasajja abaludde ngatwa kiriza mu nkola za president Museveni ne government ye jaita eyaba musibira mubwa okusinzira ku basajja mivule yalika okabozi na i program betaza ego abagira ba ku NBS basajja mivule ne gashuma ibagitandika oshe ya yeah, ne hitinga butwa sande ne babajjako nzira mu okumula bawo ndoza yadda ku baba ainasho jageza ko hostinga erida ku zabada ali nyo msaidi ya people power ne nupu yomu kulanyisa government ne kulechi na ye enako zo bamkwata muko ne bamusiba muko katono abeko bamunubulirizaako ku bigambo bya jaogere bisongo vwenyo abe bamuta waiso just wiki singa bili ebiko byasajja mbere byachuse abantu ona chabweddeko ndoza kugulu video okulikinga yabasajja mivule nga kasuko omuliro nga bwochulira nga si oli bulijjo akalakata government ya Museveni basajja mivule yatabukidde abo people power sijaga ipopoa but yatabukidde banwa manga yagamente tusola kujaho government ya president Museveni abaye mchaogera chesiga menyo ku dini ne bible na atukandi bible katondataiza kujako mwa Museveni na atuletera abali bebisiyaga na atuletera abayaye na atuletera abantu abavumi abawemuzi abakola batya ebigambo bya debisongo kwenyo message eno basajja mvuje ya packages yaji packages strictly ngegenda kuba nafa ba opposition tight ndala bali ku nubu muyabalangide okuli abera abali bebisiyaga nenebuza mu opposition yali muli wabisiyaga nabalangide okuba abanyu benjaga nabalangide okubera binji nyo byabako byabavumye owochitegera abaumba tutu abavuma abantu abasegu nga claiminga agamba nti government tuswa kuva mikono gya Museveni musibira mubwa nga ebwamuyita ate karonatu za mikono jaba gwagwa aba opposition ngaye bwe yabayise abanupu ekyo kino kyatabudde abantu era abantu bangi beewunyiza nnyo basajja mivule gwe bali waloza nti waawe okubanga yabavuddemu basajja mivule nayo asawa zo tokera yogeza rudicha said message implicating the dalanti either yandibanga ya cross the deal nadda ku side ya government obanga ba madomu simbi ngabe ile nkola na kuzino nti oba yali de basajja mivule no still mukogera ku kongera kuyomba nokukola kata abantu ala ya nabulinde ko clip nali ya fulmi yatugame nti yali taraba suubi mu government ya Museveni nala bange suubi aliraba mu opposition people power bobi wa ine noob na yena yo yanonye suubi taliraba yo okusinzira ku basajja mivule era bwati agamba nti kye kyamujeyo okubanga yabafuddemu asoke yeso tige nabo era nga mwetegefu okwambalaga nabo bukanzu okusinzira byanda yogere ya government Museveni awangudde ebyalo byonna ebyabavubuka ebyalo ebyali mu kasanvu Museveni awangudde ke mtu wale tano ngageza kubanga agamba nti abantu abakadde n'abantu abalala bajja kukyawa nnyo people power olw'okuvuma okusukkiridde n'akamanyira akasukkidde ke batadde ku bantu n'agamba nti bayinza kulagana abantu bali huliganistic ngaabo n'ebirala so bino ebisobose nga tuzenga tubyogera for some time nituwagama tu all need change fena twajaga de change buli omu change ajagala munda beye eri agenda okugama ntigo emu yagala change ya chinze kugaya munaki tufugidwa nya present miaka 3 nange njagala yo present omuchi omulala oze change zo kugamba briefly omulala naja nagama ti munange wavu ususe bubana chusa mu government osanga tunafuna kusente emile mu Jesus jibuze government yene chuka rafi ndayengera mu chintu omulala gama ti munange obususe bwitiride ebintu bya side emu yeede ekintu kasichoke mchi. Kukabuli omba ina reason jawa. Eyo kwa galo kuchusachi.
Buli omu akuwa corruption ni buli omu inendo woza zizakuwa. We all need change. I'm sure. Bogena munzi Uganda muno 80% bajagada enchuka chukebeleo munzi. Na eche chiganya enchuka chukukukia. Obe nejietia. Mkutia kuwayo. Inabiji nye bijijideko. Omu nebe kuchuse nyo social media yafuse ya kufuma. And omuzego kufuma abantu people power yegulese. Tebafumye buli kiramu basula ndeje. Bafuma buli muntu gomanyi omuto omukuru owekitiibwa natali wa kitiibwa bamuvuma ne bakweruna ne bakuteeka wali. I think kino kyo kibafekti nze always tell them nti bannange enkyukakyuka tugirwanirire naye tulekere abavuma abantu. Tulespectinga abantu bawekitiibwa kikyagaanye. N'okola bukozi post emu bweti ng'eri against people power ku internet yawo olaba omuliro owekitegeera. So this is going to affect you. And it's really affecting you. Abantu kwa sajia, bimuna zofiru abantu nga basajia mifuda abe mpaji. Wakula si, uchita get over. So, simply mbunutu ya agaro mvuma. Abantu, iguanga lige na dipunde kumugunju fukulefo kwa hili. Bafu materia wako mako, uchita get over. So, chino chingi na wakua. Zewa suye manuwe.